Omukisa Gwomukono gwana ku Delta TV gukutu sibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kuwe yo mutindo Ntake Bakery Company Limited. Elisa Mayanja tusubira runinde ku Delta TV Omukisa Gwomukono gwo waliwo bulumi mukola kwa fe ngonola ba omukisa kwa mkono kuno ebi etegekere waliwo kye tuyite mpisa discipline ate kirala n'obulumi bw'okwejjusa empisa discipline n'obulumi obuva mu kwejjusa ekireeta empisa zino kyolaba empisa zetuwanguzisa ebintu niye buli lw'okola obubi oba oyise kwejjusa kujja gy'oli n'ogamba singa namanya kyenva nkusaba mukwano gwange empisa zo ziri zitya empisa zo ku mulimu gwo ziri zitya mu famire empisa ziri zitya olugendo lw'empisa ziri zitya ovaawo era olagawa saagala wejjuse kubanga okwejjusa kitegeeza gamaze okuyiika amata tojja kugayoola wekuume era weegendereze webale kubeera ku Delta TV Omukisa Gwomukono gwana ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kuwe yo mutindo Ntake Bakery Company Limited.